bacha agenda maso nokutabuka wakati abantu baji bacha agenda maso nokasukira Pastor Ssenyonga omuliro ku nsonga ziyayogera ku omugenzi Augustine igenda kweziseke mabiga ekulo nasobola kubanga njalako wali ku chachi yekawala gye nasaze abantu b'enjawulo nga bagenda maso nokubanga bakungubagira omugenzi Pastor Augustine Iga era ngero gye nasangidde walukaga ah walukaga bannange aha ebintu si byangu ebya walukaga naye yomu kwa badaba nyivu enyo eri Pastor Ssenyonga namulangira ebigambo bino nabibi nga yebuza Pastor Ssenyonga muganda wawa atamanyi nti omufu tebamwogera ko kibi era bwatyo mu bukambwe obungi n'okulaalika okungi yagambye nti awadde Ssenyonga ultimatum ya nnaku ezitasukka 10 Ssenyonga yeetonde yabwira Ssenyonga kwagaza kwetonda toyinza kudda kuwala omulamu notuka n'okuwala n'omugenzi era n'amusuubiza okumukubamu olulimi atugambye nti akuŋŋanyiza bwino bwe yenna n'ebimukwatako byonna n'ebyokutigaatiga akawala mu nnyonyi byonna birina ate walukagamba omumanyi ku nsonga z'okkuba ennyimba yagenda n'akuba bino omutembeyiwa n'akuba akubira samu n'akayimba sabuna okuwaoli yadda katale lwa musajja ono walukaga yamuleka amusensebudde ng'amutadde ku ttaka kale katusooka tuliremu walukaga ng'awera n'obusungu obungi ennyo nga bagenda okukasukira Ssenyonga ebizinga ly'akayimba Ssenyonga kigambo kyoyinza okuweereza Pastor Ssenyonga yagenda okusimu bigambo ebifaanana tuku mukwano gwe kyenyinza okugamba Pastor Ssenyonga kiri kimu nze nno mbudde buno mpalirizibwa n'okwempulira kimenyana nnyo okumuyita pasita kubanga Yesu Kristo bwe yali ajja ku nsi kuno yajiira boonoonyi teyajiira balongoofu era bw'obanga oyagala abantu bonna basiramuke ogenda mu chaachi n'olyoka obakyusa oyagala bafuuke bakatuliki ogenda mu muzikiti n'obakyusa ne bafuuka bali kati Ssenyonga okwefuula Katonda n'atandika okusalira omuntu omusango tyona abadde ne sirimu n'abadde takola byamagero n'abadde akola bino ndabanga ye kati kegamba yakunamye yeyambudde ensi n'emulaba obwereere bwe balabye kegamba omutwe gwe gwavuddeko enviiri n'olususu ne balaba omutwe mti munda muwerere temuli bwongo yegamba bulijjo olwo ebitulimba nga tulowooza mu mutwe mulimu obwongo kati kabikuseeko ne tulaba nga temuli bwongo bw'oba abadde okaanira omukazi nga muli basajja babiri omukyalo omu nga mumukaanira muli basajja babiri kati musajja muno bw'afa ate otandika okutya amalaalo then mba nkwewuunya obutiitiizi bw'olina talina kwefuula Katonda njagala aveeyo yeetonde yeetondere eggwanga lino aligambe kye nayogedde kyabadde kifu mu Buganda kiswaza nnyo nnyo kiwemula kiweebuula kityoboola omuntu afudde tetumwogerako bibi nze nziisa abafu bangi nnyo byomba mwogerako boogezi birungi teri ayinza gamba nti omufuge mulaba ebyafaayo by'omugenzi abadde akwata abakazi sikirabangako nga bakyogedde so nga babeera babimanyi yabyebyo ebigambo bya Ssenyonga byalese mixed feelings nyingi nnyo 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 byalese obutakkaanya bungi byalese otalo lungi byalese ebigambo nga bw'okiwulira abantu bayogedde kino bayogedde kiri okitegeera abantu bakyali very bitter about this guy ku bintu byonna ebyagenze maaso ebya happenings si basanyufu yadde n'akatono era ng'abantu bakambwe nnyo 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 eri mwami Ssenyonga nga bw'okiwulira so si byangu naye you know ebyensibwe bityo